Taandika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala taqwa libasa swalihin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd. Amatendo amajuvu gatendewa ne Allahu jalla wa ala ibanga yonna. Allahu jalla wa ala atalimirwa mbera yonna. Allahu jalla wa ala gwetuwa njagalida era gwetusaba ebbanga lyonna. Omwana Adamu ayina okubeera omusiimu maaso ga Allahu jalla wa ala ku byengera byonna byamuwadde naddala ekyengera eky'obusiraamu. Ebbanga lyonna buli wookeera ku makya oyina okwebaza Allahu jalla wa ala olw'obulamu obulungi bwakuwadde n'ekyengera ky'obusiraamu. Bangi abali eyo nga tasobola situla mukono nga ggwe, tasobola tambula nga ggwe, tasobola kwogera nga ggwe, naye olina okugamba alhamdulillah ku byonna Allahu jalla waala byakuwadde. Ekigambo alhamdulillah tujje tukyogerako kati yafuuka introduction. Alhamdulillah kalimatu shukur. Alhamdulillah kigambo kyakwebaza maaso ga Allahu jalla waala. Tunuulira byonna byonna byakuwadde ogambe nti alhamdulillah olw'ensonga singa si Allahu jalla waala byonna byoyina tewandibadde nabyo. So ebbanga lyonna olina okubanga omwebaza. Bingi bigaana ku duniya naye olina okubanga omwebaza Allahu jalla waala. Bingi byakutegekedde gwe byotalaba. Tutunyina nnyo byatanatuwa ne tutatunuulira byatuwadde. Ebbanga lyonna oba toyina kakuluma ku mubiri gamba alhamdulillah. Ebbanga lyonna waliwo balinga every week ayina ogenda ku medical check up gwe wogenze mu ddwaliro nga omusujja gukutadde ku ndiri nga bagezezza omululu za bombo biki byonna biganye wogenda mu ddwaliro naye ate waliwo olinga it is a must buli weekend ayina ogenda mu ddwaliro bamukebere gwe buli weekend olimu twende tupate. Olina okwebaza Allahu jalla waala byonna byakuwadde. Bangi abali mu Cancer Institute, bangi abali mu Heart Institute naye egwe toliiyo teweegoma na kugendayo. Bino byonna tubyogera nga nkukuutira nange neekuutira tubeere nga twebaza Allahu jalla waala ku byonna byatukoledde. Nezzaako okusaya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyalafubana ennyo eddiini obusiraamu okututuukako nze naawe andaba era mpuliriza. Ebbanga lyonna buli we boogera ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulina okumusaalira nga fomu ya kumuwa respect na kumwagala nnyo. Era buli we boogera ku ekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutukira biranga okubeera nga omusaalira. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku tauba okwenenya. Okwenenya kye ki? Bintu bibiri, waliwo okwetonda n'okwenenya. Qala al-ulama, abamanyi bagamba at-taubatun wajibatun min kulli dhanbi. Okwenenya kwa teeka mu buli zambi omuntu lyakola. At-taubatun wajibatun min kulli dhanbi. فإن كانت معصية بين العبد وبين الله ومنت وابا أين أجونون ما كتغى الله جل وعلا نيي أكو ككورو بلووكو لزامبي تولووزان تنو الزامبي نو ندكوزي نمون نانجي مثال الزامبي ديوبو ينزي بلووكو لزامبي ديوبو ينزي مودي كولا بانتو بابيدي تولووزان تنو الزامبي يو ديدي ما كتغو Noyo ngodi koze nalyo lili makati go ne Allahu jalla waala. Every time ojja kugendanga ewoyo gwakula na yezambi omugambe gundi wenenyeza ebyono tebikwatako ekikulu kili kimu igwe kwenenya maso ga Allahu jalla waala abirenga kusonyiwa. Baulama batugamba ezambi Allahu jalla waala okusonyiwa teri zambi Allahu jalla waala lyatasonyiwa naye ezambi Allahu jalla waala kusonyiwa mitendere esatu. Omutendere ogusooka
oyina okukkiriza ezzambi lye wakoze nti yes mudde nayenze mazima. Ekyokubiri, oyina okwetonda eri Allahu jalla waala. Tujjukire nti nno okwenenya it's not all about nti nno nenyeza ekintu nkikoze eki nkivuddeko, kiyitira mu kwetonda. Nzikiriza nkoze ezzambi neetonze. Ekyokusatu, sigenda kuliddamu. Weebuuze ebbanga ly'omaze ng'okkiriza amazambi gonna Allahu jalla waala, gonna amazambi g'okoze nga weetondeya Allahu jalla waala, weebuuze gonna amazambi ago sigaddangamu? Ebbanga lyonna tubeere nga amazambi ge tukola tukkiriza nti nno tulikoze, ne twenenya ate olumala netulireka netutaliddamu. Bino bye tuwoza mitima gyakaluba, tegirina gyakalubamu. Sometimes omuntu agamba ngenda kukola ezzambi, agenda kwenenya, ne bamaseeka bennyini batufiira batugamba nti nno yaumal qiyama. Omuntu nava ntya mu kabbuli? Kankunyumizayo kakiswa kamu kali mu suratul Baqara. Omuvubuka omu yagenda ku kyalo, yagenda ku kyalo ekyo yasanga obusolya bwonna bwaggwawo, bimaana abantu bonna baali baafa, amayumba gonna ne gazika nga tekuli, eringa desert flat land. Omuvubuka n'agamba ne kaakati Allahu jalla waala agenda kuzzaawo atya, kubanga batugamba tugenda kuzuukira Allahu jalla waala buli kimu agenda kizzaawo. N'agamba kino ekyalo kyonna ekyazika Allahu jalla waala agenda kizzaawo atya? Allahu jalla waala yajjuluye omuvubuka oyo mu ekyo ekifo kyennyini kye yalimu, namujjulula okumala emyaka lukumi. Allahu jalla waala nga amaze omujjulula n'addamu n'amuzuukiza, n'amubuuza ekibuuzo, kam labitha, omaze ebbanga kyawo? Omuvubuka yaddamu n'agamba qala labithtu yauma, mazeewo lunaku au baadhu yauma, oba kitundu kya lunaku. Yagamba mbadde neebaseemu lunaku oba kitundu kya lunaku. Allahu jalla waala n'amugamba omazeewo emyaka lukumi nga nkujjuludde ng'ofiiridde mu kifo ekyo. Era omuntu yenna weewuunya. Allahu jalla waala n'amugamba unzuru ila taamika wa sharabika, tunuulira ebyokunywa byo n'ebyokulya byo. Sajja agenda okukyusa ng'ebyokulya byaggwawo ne bukonteyina bwe bwalimu bwonna bwaggwawo tewali kaliwo. N'amugamba tunuulira eŋŋamiya yo, agenda otunuulira eŋŋamiya nga yaggwawo, we yali agitadde nga yaggwawo, nga waliwo eggumba nalimu lyokka. Kati Allahu jalla waala n'amugamba kati tunuulira engeri gye ŋŋenda okuzzaawo ennyama kweno eŋŋamiya, wagenda ommanya ku yaumal qiyama ŋŋenda kubeera nga buli kimu nkizzaawo. Buli omu alina okubuuzibwa. Allahu jalla waala n'akuŋŋaanya amagumba g'eŋŋamiya n'azzaako ennyama, eŋŋamiya n'esituka. Omuvubuka yakomekeeza ng'agamba nti nkakasizza nti Allahu jalla waala ye muyinza wa buli kintu kyonna. Kati gwe wenna afumiitiriza agamba bino batulimba kiyama teriiyo, okuzuukira tekuliiyo, genda mu suratul Baqara esolo jajjiraba, omanye nti nno Allahu jalla waala bino ebintu si tebakulimba, tebakubuzaabuza, tebakufiira. Wallahi gyebiri, buli zambi lye tukola kyabbeeyi nnyo tubeerenga twenenya mu maaso ga Allahu jalla waala. Allahu jalla waala agamba mu Qur'an ya ayyuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, tuubu ilallah, mwenenye maaso ga Allahu jalla waala taubatan nasuha, olwenenya olwannamaddala, olwenenya olwannamaddala. Abasinga ogenda gamba basomesezza olwe otwenenye. Yes, ogenda genda masjidi wenenye maaso ga Allahu jalla waala, naye wonaamala weebuuze olwenenya lwenenenyezza lwannamaddala. Ekigendo making up olwenenya olwannamaddala kukkiriza nti nno wakoze ensobi, weenenyezza nti sigenda kuddamu. Solution yeyo yokka,
kubeera nga tukkiriza byonna bye tukoze ne twenenya maaso ga Allahu jalla waala. Era Allahu jalla waala agamba mu Qur'ani baada audhu billahi minashaitani rajim, watubu ila Allahi jamia, mwenenye maaso ga Allahu jalla waala buli zambi gonna mazambi ge mukola. Ayuha almu'minun, mwe abakkiriza. Olw'ensonga omukkiriza yamanya nti nno nkoze zambi ngenda kwenenya maaso ga Allahu jalla waala, mbulira atali mukkiriza agenda kwenenya atya? Olw'ensonga tabikkiririzaamu. Kati gwe omukkiriza teweyita mukkiriza wabula kkiriza, beera omukkiriza. Weebuuze byonna byenzize enkola ndi mukkiriza? Ate we tunadda mu kubuildinga ekibuildinga apo obukkiriza bw'omuntu, eyo process mpanvu, naye weebuuze gwenga gwe ndi mukkiriza? Allahu jalla waala agamba mwabakkiriza, mwe weenenye gonna amazambi gammwe, la'allakum tuflihun, oba odyawo Allahu jalla waala agenda bateeka mu baanaasiima. Allahu jalla waala okusiima kiba kya bbeeyi. Ebigenda okuyambaku Allahu jalla waala okusiima kwenenya mazambi gonna ge tukoze. Weebuuze byonna byenkola nenenya maaso ga Allahu jalla waala? Ibn Umar radiyallahu anhu bwe yali ng'agenda okusibuluka yagambanga, likulli mu'minin da'watun mustajaba inda rabbi, buli mwana adamu yenna ayina edduwa maaso ga Allahu jalla waala gy'asaba Allah n'agyanukula. Nedduwa ya Ibn Umar radiyallahu anhu yeewuunyisa yagambanga, ya wasi almaghfira, owange gwe asonyiwa buli kimu ng'okusonyiwako kubuna buli kintu ekiri ku dduniya. Yaghfirli, ayi Allah nsaba onsonyiwe. Kati oyina edduwayo gy'osobola osaba maaso ga Allahu jalla waala n'agyanukula. Tuula wansi omusabe mu lulimi lwonna lw'omanyi lw'oyagala. Togenda waseeka gamba nti nno kanfune olulimi, seeka mpandiikire wansi bye ngenda okwogera Allahu jalla waala abeere nga ansonyiwa. Nno genda maaso ga Allahu jalla waala omugambe, ya Rabbi kituufu naye nze nkimanyi, naye ayi Allah ansonyiwa. Allahu jalla waala awuliriza buli lulimi. Olw'ensonga Allahu jalla waala la yanduru ila suwarikum, tatunulira bifaananyi byaffe au ajisamikum oba mibiri gyaffe, walakin yanduru ila kulubikum, naye atunulira mitima gyaffe. Omutima gwo gugonze maaso ga Allahu jalla waala nti nno ogenda kwenenya, ogenda kwetonda maaso ga Allahu jalla waala, igwe ezzambi ly'omaze ebbanga nga okola. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam atugamba, ya ayyuhannas, abange mwe abantu, wano tagambe ya ayyuhalladhina amanu, abange mwe abakkiriza. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam agamba, ya ayyuhannas, abange mwe abantu, tubu ila Allah, mwenenye maaso ga Allahu jalla waala, wastaghfiruhu, era mwetonde maaso ga Allahu jalla waala. Jukira nagambye okwenenya n'okwetonda byonna byanjawulo. Kye bayita okwenenya mulimu okwetonda, togenda kwenenya nga teweetonze. Ya ayyuhannas, abange mmwe abantu, tubu ila Allah, mwenenye maaso ga Allahu jalla waala, wastaghfiru, era mwetonde. Fa inni atubu fi yawmi mi'a marra. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yenenya maaso ga Allahu jalla waala emirundi lukumi olunaku. Tunuulira owekitiibwa sallallahu alayhi wa sallam yenenyanga maaso ga Allahu jalla waala emirundi lukumi olunaku. Igwe weenenya emirundi emeka olunaku? Kyebuuze, weenenya emirundi emeka olunaku? Oba olinza amazambi gawere ogambe gaweze kangende mu masjidi tandika okwenenya, ntandika okusaba Allahu jalla waala, oba kansituke ekiro nenenye maaso ga Allahu jalla waala? Ekigenda okuyambako
okubeera nga weetonda maaso ga Allahu jalla waala emirundi olukumi oba ekikumi olunaku, kugamba kigambo astaghfirullah. Ekigambo astaghfirullah, ekigambo ekyo buli w'okyogera Allahu jalla waala agamba ya malaika, abange mmwe bamalayika bange, unduru ila abedi, mutunulire omuddu wange gundi oyo, alima anni ghaffara, ategedde wallahi nti nzenze kasonyiwa. Malaika ziddamu nga zigamba allahumma stajib, ai Allah kiriza. Astaghfirullah, kigambo astaghfirullah kitegeeza ai Allah nsonyiwa. Togenda mmala lunaku ogambe ai Allah nalyenze, ai Allah nabye, ai Allah nakoze kino, ai Allah nsonyiwa emirundi kikumi olunaku, emirundi lukumi olunaku. Naye astaghfirullah kikolekitinga ngambe okwenenya, kigatta okwenenya kwonna nga tospesifayinze zambi ndyokoze, osobola oyita ku muntu n'omulinnya n'anyiiga maaso ga Allahu jalla waala. Byetugenda bijjukira nti nno nyina gwe nanyiizizza ni astaghfirullah, kigenda kuyambako ebbanga lyonna ekigambo astaghfirullah kibeere nga tekiva ku nnimi zaffe. Omusajja omu kiswe manyikiddwa, musajja yali assi abantu 99 n'agenda ew'omusajja masjidi n'amugamba nziza abantu 99 Allahu jalla waala asobola okunsonyiwa. Musajja n'amugamba gw'oli namutemu nnyo tayinza nakusonyiwa. Musajja naye n'amutta naweza abantu 10 n'agenda ew'omuwalimu ew'omusajja omu n'amugamba nzisa abantu 99 ne gwe ŋŋenzeeko okumubuuza Allahu jalla waala oba asobola okunsonyiwa, naye ne mutta n'empeza 10 Allahu jalla waala asobola okunsonyiwa. Musajja n'amugamba Allahu jalla waala kituufu asobola okusonyiwa. Ky'oba okola va ku kyalo kino obeeko ekyalo ky'ogendako, wenenye Allahu jalla waala akusonyiwe. Musajja n'ayolekera olugendo agende yeetonde maaso ga Allahu jalla waala, akyuse ekyalo ave ku kino adde ku kirala yenenye maaso ga Allahu jalla waala. Naye yali agenda Allah n'amujulula, malaika yajjana neyo muliro nga zimukayanira. Allahu jalla waala n'azigamba mugende ku nsi mupime abadde abulayo bbanga ki okutuuka ku kyalo kw'abadde agenda okwenenyeza, na abadde abuzaayo bbanga ki, we libanga libadde ttono agende mu jjana, we liba libadde ddene abeere ng'agenda mu muliro. Malaika we zaapima kituufu, zaapimanga omusajja abadde abuzaayo ebbanga ttono nnyo, naye nga amazima Allahu ekiri ekikulu ekiri mu kiso eno, buli wogenda mu kkubo ng'ogenda kwenenya oleese niya nti nno ogenda kwenenya mu maaso ga Allahu jalla waala, ne Allah abajja akusinkane obeere nga weenenya. Ekituufu ebbanga lyali distance yali mpanvu nnyo omusajja okutuuka ku ki, mu kifo kye yali agenda okwenenyezaamu, naye olw'okuba nti ne Allahu jalla waala yali ajja abeere nga amusinkana, abeere nga yeetonda mu maaso ga Allahu jalla waala, that's why distance malayika zagenda okupima nga yali ntono nnyo okutuuka ku kibuga. Ekikulu buli w'obeera ng'oleese niya ng'ogambye nti nno ŋŋenda kwenenya maaso ga Allahu jalla waala, ky'obumanya beera mugumu ne Allah aba maaso abajja abeere nga kusinkana, obeere nga akusonyiwa. Atauba, weetunuulire byonna by'ozzaokola mu bulamu bwo, byonna ozze weenenya, bangi b'oli azaamaanyizza, bangi b'ovumye. Togenda kujjukira nti navuma guuni ne nvuma guuni ne nvuma guuni ne nvuma guuni, naye solution gye nkuwadde astaghfirullah, ayi Allah nsonyiwa. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yazuku kange ekiro yagambanga ya rabbi owange gwe katonda wange, amartani fa'ata'tu, wandagira wankowola ne ngonda, wada'awtani fa'ajabtu, era onkowodde ne njija, wa fi hadha saa, era mukana akadde, ya rabbi ighfirli, ayi Allah nsaba onsonyiwe.
ekigambo astaghfirullah kigenda kuyambako okubeera nga wetonda maaso ga Allahu jalla waala. Allahu jalla waala agamba mu Qur'an ba'da a'udhu billahi minashaitani rajim, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Mwetondere Allahu jalla waala olumala mwenenye maaso ge. Nagambye ekimekinga apu okwenenya kubeera nga wetonda. Togenda kwenenya nga tewetonze. Ogenda kukola otya? Nga byonna okwenenyaako totaddeemu kwetonda. Automatically tekisoboka. Ebbanga lyonna tubeere nga twenenya maaso ga Allahu jalla waala. Byonna bye tukoze. Allahu jalla waala agamba mu suratul Imran. Walladhina idha fa'alu, ba'da a'udhu billahi minashaitani rajim. Walladhina abaddu abantu idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum. Abaddu abakola amazambi oba ne bali azamanya emyoyo gyabwe. Tujukire buli wokola ezambi n'otenenya oba weli azamanya gwe wekka oba togenda gyazamanya mukwano gwo oba togenda okulyazamanya muganda wo naye oba olyazamanya mwoyo gwo. Olw'ensonga Allahu jalla waala waba atuuse okukujjuula tagenda kugamba kantwale kaŋŋende ne maama wo, kaŋŋende ne kitaawo, kaŋŋende ne muganda wo, kaŋŋende ne mukwano gwo. Agenda kutwala mwoyo gwo. Kati w'okola ezzambi oba olyazamanya mwoyo gwo. Allahu jalla waala agambye abaddu ba Allahu jalla waala abakola amazambi ne babeeranga bali azamanya emyoyo gyamwe. Dhakkarullah, bajjukira Allahu jalla waala. Omaze okukola ezzambi nojjukira Allahu jalla waala nti nno akulaba. Musajja omu yabuuza n'agamba nti nno njagala kukola mazambi nga Allahu jalla waala tannenya. Sajja n'amugamba kati ky'ogenda okukola ogenda nnoonyaayo ekifo nga Allahu jalla waala tasobola kukulabamu. Ojja kukola buli zambi lyonna ly'oyagala. Naye omusajja yagenda otunulamu bwe bati nga wallahi tewali kifo ky'ayinza kukoleramu zambi Allahu jalla waala nga tamulaba. Ebbanga lyonna buli w'okola ezzambi sooka ojjukire Allahu jalla waala tandaba. Kamera za Allahu jalla waala tezindaba. Bingi bye tukola mu masomero, tukoze ebintu bingi gye tukolera, outing ze tugendako. Ne weebuuze, ndi mu toilet ya Akashia, ndi mu loji, ndi mu ki? Allahu jalla waala tandaba. Tujukire ekyafaayo ky'omusajja ejjinja lyali babikidde mu kituli. Abasajja ne batandika okwogera bye baali bakoze lilla. Musajja n'agamba yali agenda mu bwenzi. Omukyala n'amugamba waliwo atulaba, n'amugamba tewali atulaba, zonna kati ninzibisse, tewali ayinza tulaba. Omukyala n'amugamba Allah atulaba. So ky'oba omanya n'owoobeera wa, n'owoobeera mu nzikiza otya, Allahu jalla waala abeera akulaba. Abaddu ba Allahu jalla waala ababeera nga bakola amazambi oba ne bali azamanya emyoyo gyabwe ne bajjukira Allahu jalla waala. Fastaghfiru lidhunubihim, ne babeera nga betondera Allahu jalla waala amazambi ge bakoze. Kikulu nnyo okubeera nga wetonda maaso ga Allahu jalla waala. Waman yaghfiru dhunuba, era ne bakimanya nti nno waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ne bakimanya nti nno teri ayinza sonyiwa mazambi okujjako Allahu jalla waala. Gwe wetunuulire ku nsi kuno, buli w'okola ezzambi, buli w'okola ensobi ne tubeera ku mirimu, mukama wo ng'okoze ensobi weenenya, weetonda naye agamba naye ggwe ku luyi wakola kino, tayinza kukyerabira. Ni Allahu jalla waala w'okola ezzambi ate ekyewuunyisa akusonyiwa. Sometimes ezzambi ly'okoze n'abeera nga alifulamu omulimu omulungi. Ya Allahu jalla waala
okoze zambi obwa oliazamanyizo moyo go nojukira Allah jalla waala ne wetonda no manya ntino tedi ayinza kusonywa okujja ko Allah jalla waala walam yaswiru ala ma faalu no taddamu kola zambi no tegera ntine kintu kyennakola kululi nakola kibi ekintu kyennakola kululi wallahi nakisi nga kawala na nakola kibi wenenya maso ga Allah jalla waala era nobeera nga togenda kiddamu Allah jalla waala ebbanga lyonna aba agenda kusonyiwa era Allah jalla waala agamba mu Qur'ani ekitiibwa bada audhu billahi minashaitani rajim fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba fasabbih bihamdi rabbika mutendeze Allahu jalla waala mujukire Allahu jalla waala mwebaze Allahu jalla waala era mwetonde maso ga Allahu jalla waala byonna byemukoze mazima ddala Allahu jalla waala yeka yasonyiwa omusajja omu hadithi ng'eva ku Ibn Umar radiyallahu anhu yanyumya n'agamba musajja yajja ku mulyango gwa rasulu sallallahu alayhi wa sallam فجاء عمر بن الخطاب نجا ناغام يا رسول الله ان في باب الشاب يبقي مزما دلك مليانغو كوليكو اومفوبوكا كابا رسول صلى الله عليه وسلم ناغام عمر بن الخطاب مبوكو يومغامبا ينجيلي مبوكا ويا ينجيلا Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam namugamba buzibuki ningo mvubuka akaba agamba kimu inna dhambi na'zim mazimadala ezambi denkoze dene nyo ya rasulullah ezambi dene nyo rasulullah namugamba hal sharakta billah wagase ku Allah namugamba la nedda nga wakaba bukabi orama anagamba ya rasulullah kuntu rajulun nabasha mbadde omvubuka eyegatta ku minambo منذ سبع سنين وكمل اميكا مسانفو حتى مات بنت من بنات الانصاري وكتوكا امكوبا ولبا انصاري ويفد فنبشت كبرا نمجا مكبريه ونمزوك مجا مكبريه وجدت من كفنها نمجاكو الساندازي وجامعته نمويغتاكو Nenga ya Rasulallah nga mazo kumwega tako Dobozi liyavude mumaite yonga digamba Ala atakusha mindiwani la Gwe totia banja maso ga Allahu jalla waala Olunaku tata wagendo banja mutabaniwe Mama wagendo banja bawe Gwe totia Wakad taraktani junba Atonde se ne janaba Tujukirebu uwewega tano ne opposite sexy osigala ne jana bobo ino kunaba ate eri mayiti tesobola kunaba olwedde bamazo jinaaza omuvubuka we yawulira ebigambo ebyo kwe kudduka ewa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yetonde nabi Muhammad yachuka n'obusungu n'amugamba gwe zambire wakoze Allahu jalla waala tasobola kukusonyiwa omuvubuka n'addayo ng'akaaba n'agenda mu kifo ekimu ne yetonda okumala ennaku musanvu naye Allahu jalla waala nasindika Jibril nagamba Jibril negamba ya Rasulallah Allahu jalla waala akuweereza salam nagamba nti omuvubuka gwe yakusindikidde n'omugoba agambye nti no Allahu jalla waala amusonyiye omuvubuka yali mu kifo kye Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam natuma baswahaba babirenga bakolaki bayita omuvubuka amutuuseko amawulire gwa amalungi naye omuvubuka we yali mu kifo ekyo nga we nagambye Ibn Umar radiyallahu anhu yagamba likulli mu'minin da'watun mustajaba inda rabbi buli mwana adamu abeera nedduwa jasaba mu maaso ga Allahu jalla waala namusonyiwa omuvubuka we yatuuka mu kifo yagamba ya rabbi owange gwe katonda wange eyantonda la arjumanni yarhamni illa bika teri ayinza kunsonyiwa okujjako gwe Allahu jalla waala Allahu jalla waala obatogenda kunsonyiwa
arsilnara sindi ko muliro ku dunia kuno fa akhrijni gunjo chenga nchadi ku dunia kuno Allahu jalla wa ala nabiranga musonywa togwa mumanyi tononya bawadi mukubiranga bakuwandikira bigambo byogenda okusoma obelenga Allahu jalla wa ala kusonywa laga obweta vubo Allahu jalla wa ala kusonywa byonna nga woyagala olimiro nalo oyagala togena maso ga Allahu jalla wa ala ngo mukwenyesa era omvubuka yatuka batuka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basala nebegatta muswalawe bamala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugama ngutusa kwa mauli la marunji Allahu jalla wa ala gambi akusonyiye ezambi le wakoze sigalanga weni nyizambi todi damu Allahu jalla wa ala yasonywa yali egatta ku mirambo igwo yenda olaba Allahu jalla wa ala tasobola kusonyiwa naye atodi yali yebaka ku mirambo wano yenda omukazi omuguli ya bu chips n'omufera n'omutwala muloji yete ya saba na murambo by force oba gwaga obate gwaga tegusobola gana Allahu jalla wa ala namusonyiwa ebbanga lyo nezambi lyo nali okoze beranga tewekuba mutima ntino Allah tasobola kunsonyiwa teri zambi Allahu jalla wa ala yatasonyiwa omuntu yatta abantu 10 Allah namusonyiwa ono yegatse ku mirambo Allahu jalla wa ala musonyiye الله جل وعلا قام مسورة الفرقان بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا من تاب أويينا أيينيا ما سوغا الله جل وعلا وآمنا نغكرزا الزامب دياكوزي وعمل عملا سواليها نغتاكو أمريم أمرونج نو نيغو نو مريم أمرونج غو يغالا غو نغو يغالا صدقا بيرانغو لسا بمدكوا kola gunno mulimu omulungi wulira Allahu jalla wa ala chakusa sulam fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasana Allahu jalla wa ala kwate bibi byokoze nabifulamu omulimu omulungi oyenze okiriza weninyiza togenda chiddamu wallahi tunu ya Allah obwenzi bwe wakoze obuku wa mu okuchusiza mu nakuwa mu omulimu omulungi oyi Allahu jalla wa ala gutuzalawa sometimes tatwanukula sometimes tulabenna ku dunia muno ne ntugamba Allahu jalla wa ala tatwagala mazima Allah tatwagala tunulire ekintu ekyo wano wobbo omuntu n'omwetondera agamba wanzi bye mitwala 5 kanguwe mu milioni walio kirabiwa ni Allahu jalla wa ala zambi lyokoze alikwata nalifulamu omulimu omulungi tubirenga tweninyiza Allahu jalla wa ala ibanga lyonna hadithi ngebako Ibn Umar radiyallahu anhu ya gamba kunna naudu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi majlis twali muzikiti twali mchifue chimu nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam netuba nga yogere bigambo bino emirundi 10 ebigambo bino nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya gamba rabbi ghfirli ay Allah nsonyiwa watub alayya ay alira neninyiza masogo neninya masogo innaka anta tawwabur rahim era yegwe weka asonyiwa amazambi gonna wachiti wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngayogere bye bigambo asinga yo bulungi mu bitonde byonna ngayogere bigambo ebyo yetundira masoga Allahu jalla wala katoro gwe atamula bako todi swahaba todi tabia na ye omutima go tugami mitima jakaluba subhanallah tubere chenkukutira nganange nchekutira tuberenga budizambi le tukola twene nyama soga Allahu jalla wa ala aberenga atusonyiye atusonywa chensembya yo kamberenga nsummarizinga byonna bye twogedde olw'ensonga mulimu abatafuna budde kubeera ku WhatsApp ku Facebook live zaffe era tusaba Allahu jalla wa ala berenga abalungamya muberenga mwegatta ku minsomo gino saba Allahu jalla wa ala fenna aberenga atusasulamu ebirungi byonna ebibadde mu musomo gwa leero Allahu jalla wa ala agamba استغفروا ربكم وينني ما سوغا الله جل وعلا ثم توبوا اليه الى وبيدنغا وين
wenni nyama soga Allahu jalla wa ala wetonde umare wenni nyama soga Allahu jalla wa ala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yagamba nga ya rabbi wange gukatonda wange amarutani fa ata'tu wa da'utani fa ajabtu wa fi hadha as-sa'a yaghfirulni ayi Allah wandagira nengonda onkowodde nenzija ya rabbi chine chiro nzukuse kwe chiro wa fi hadha as-sa'a erakana akadde ya rabbi yaghfirulni ayi Allah nsonyiwa ebanga yonna ekigambo astaghfirullah tekina kuva ku mimwajo Ibn Umar radiyallahu anhu yagamba likulli mu'minin da'watun mustajaba inda rabbi budi mwana adamu yenna aine duwa jasoma masoga Allahu jalla wa ala na msonyiwa duwa ya Ibn Umar radiyallahu anhu yewu nsayagamba nga ya wasi almaghfira owange gwe asonyiwa nga budi okusonyiwa ko kubu na kubuli kintu ku dunia kuno ighfirli ayi Allah nsonyiwa ekigambo astaghfirullah buruwa gambe chigambo astaghfirullah Allahu jalla wa ala gamba ba malaika ya malaika unduru ila abedi abange mba malaika bange mutunuliro muddu wange oyo alima anni ghaffara ategedde nti nonzenze kasonyiwa malaika ziddamu nga zigamba Allahumma stajib ayi Allah kidiza astaghfirullah nensembyayo aya mu suratul furqan egamba illa man taba oyiye na eyenenya wa amana nakiriza ensobi jakoze wa amila amalan swaliha naberanga akola omulimu omulungi omulimu omulungi sadda akakola buli kimu kyoyagala lisa bamulekwa Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah yagamba law alima al-mutasaddiqa singa omuntu eyali asaddaka yali amanyi okusaddaka sikwata mmere nyingi jiwa bamulekwa ka airtime ko sindikidde mukwano go ka akasente ko sindikide mama omuchalo chonna choyambye singa wali omanye omanyi nti neyo saddaka yo yanfa fi yadilla esokira masoga Allahu jalla mikono ja Allahu jalla wa ala qabla yadul faqir ngatenna batuka mikono jono go genda jiwa Allahu jalla wa ala wakwata kusaddaka yo ajikola ku ebintu bisatu awalan abeeranga ajiteka mu baraka ekyokubiri abeeranga ajikuyinjiwaliza ekyokusadu Allahu jalla waala saddaka yo abeeranga ajikukuumira ebbanga lyonna tubeerenga twekwata ku byonna byetwogeddeko wahadha assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.